Abalabe abalungi aba TM Media and Business mukutu guno ogwa ja okubera nti gubatuusaako business ideas osobola okubera nti okwasaganya mu Uganda mbalamusaako yona gemusinzira okubera nti mundaba mwebale kubera nti musubscribing nga mwebasubscribe nga balungi mbagala nnyo mbatumirako nnyo abali Saudi Arabia, Oman, Jordan n'abali mu UAE awo abali America, UK mwebale kubera nti muwagirawo omukutu guno ba mikwano ate olunaku lwaleero nateera mbaite the business idea. This idea ennungi okubeera nti ogiteekamu akasente n'obeera nti osobola okubeera nti naawe webeezaawo. Business idea yaleero gyengenda okwogerako ye business eya Crockery and Kitchenware. Crockery and Kitchenware ye business idea gye mbaleetedde. Bwe njogeraku Crockery actually tubategeeza ebintu ebikoleddwa mu earth where ebikoleddwa oba bye muyita China, ebintu ebikoleddwa oba bye muyita ebyebbumba, omuli ebikopo by'ebbumba, amasuwaani g'ebbumba, mubimanyi ebyo ebyatika, butipots oba bumba, yoyo Crockery gwe njogerako, and kitchenware. Kati kitchenware n'enjogera mba ntegeeza ku bintu byonna ebikola mu kiyungu, omuli obwambe, amafooko, amasowaani, amasepicha amalungi, omuli bidishes ebirungi, as long as kintu kyakubeera nti kigenda kozesebwa mu kiyungu. Kakati ebintu bino biri katale era bitambula. Oyinza okola edduuka nga ezo osuubuza oba okitegeera, awo oba oli mu kasente, oba ojja kuba okolera ddala ssente. So osobola okutandika edduuka lyo ng'otunda Crockery oyo, ng'otundirako ne kitchenware oyo, nga bitambulira wamu, ogaseemu amafulasika, ebyo byonna nga we mulaba ku bifaananyi ebyo ebiyita waawo ye kitchenware gwe njogerako. Crockery mugimanyi, bye muyita amasuwaani ag'ebbumba, ebikopo eby'ebbumba ye Crockery oyo gwe njogerako. So business eno erika akasente, era gwe w'obanga oli eyo ze nkubuulira, oba olina miliyoni zo ttaano, osobola okubeera nti business eno ogiteekamu akasente n'ogitandika n'obeera nti osobola okukola ssente. Okitegeera? Kubanga business eno ba target customers abasinga mwe muli aba restaurant. Kubanga wenjogera ku kitchenware nga mbagambye, mulimu ne zi warmers ezo zonna ezikozesebwa aba restaurant, bintu bingi wenjogera ku kiyungu, sijja byogera mbimaleyo. Kakati abantu ba restaurants abamaka awaka tubikozesa, abantu abalina zi catering services bantu ba customer nyo ba amanyi eri business eno, mukitegeera ba mikwano, zi hotels, amasomero. Kakati business eno akatale kayo kali wide, mukitegeera institutions ezenjawulo ezisinga kitchenware bamwetaaga, Crockery atambula. Kati goyina obukadde bw'obutaano mukwano, osobola okubeera nti business eno ogiinvestingamu. Zemba kubiriza nnyo nti tandika na kitono business ojiiga ogitegeere, ogenda okubeera nti ofuna ebizibu bino bye bigenda okukuza obwongo mu business eno. Bangi babeera ne babagamba nti bannange mulowooza mu business obutono, mbumujje mukole popcorn business, okole ki? Babamalamu amaanyi, baagala mukole biruwa. Tokolanga ku business, olayagala bw'ojja okole business ya bukadde ataano. Nedda mukwano, nedda tebabalimba. Omuntu tandika n'ekitono, ogende ng'okula mu bwongo bwa business n'ekonomi ekola etya, ogende okubeera nti oteekamu ssente ze nnyingi ng'omanyi ebintu bwe bitambula. Kitegeera? Kati business eno gye mbagamba eya Crockery and Kitchenware nga by'otunda era osookola akasente, obukadde bw'obutaano obulina nga bw'ogenda okusuubuza capital, sijja mwogerako kubanga yajja kuba determined n'ekifo w'ogenda okubeera nti ofuna location, w'ogenda okuteeka edduuka lyo eryo. Kaakati buno obukadde butaano obulina oyagala kusuubula bintu bino, ebintu bino kusingira ddala mu kibuga Kampala, ayagala obisuubula osobola obisiŋŋaana wali ku Arua Park. Wamulaba ekikubo kya Arua Park ekyo kikkirira ku mini price.
Awo ja kulaba ebizimbe ebisinga ebiyawo ne wobuuza bubuuza muntu nti wano banna njaga kitchen ware biki biki bakutuusizaawo dda weebiri gweyagala okubisuubula okitegeera mukwano gwange omulungi gwandaba so okusuubula emmaali yo buli kimu kitambula teri kitatambula buli kimu kitambula mu eyo bizinensi buli kimu kitambula so bizinensi eyo ku bukadde butaano osobola gitandika kitegeera mukwano gwa mulungi gwandaba ofunye ekifo kyo gyokifunye oba okipangisa 300 oba 400 ogisasudde ng'osettinga